okubikkulirwa essuula 3 olunjiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Saadi wandiika nti, bw'ati bw'ayogera oyo alina emyoyo omusanvu egya Katonda n'emmunyeenye omusanvu, nti mmanyi ebikolwa byo, ng'olina erinnya ery'okuba omulamu. Tunula onyweze ebisigaddeyo ebitannaba kufa, kubanga sinnalaba mu bikolwa byo ebituukiridde mu maaso ga Katonda wange. Kale jjukira bye waweebwa ne bye wawulira, obikwate era weenenye. Kale bw'otootunule ndijja ng'omubbi, so tolimanya essaawa gye ndijjiramu gy'oli. Naye olina amannya matono ag'abantu mu Saadi agatannayonoona ngoye zaabwe, balitambula nange mu ngoye enjeru kubanga basaanidde. Era sirisangula n'akatono linnya lye mu kitabo ky'obulamu, era ndyatula erinnya lye mu maaso ga Kitange ne mu maaso g'abamalayika be. Alina okutwawulira Omwoyo ky'agamba ekkanisa. Era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Filadelufiya awandiika nti, bw'ati bw'ayogera oyo omutukuvu ow'amazima, alina ekisumuluzo kya Dawudi, aggulawo ne wataba aggalawo, aggalawo ne wataba aggulawo, nti mmanyi ebikolwa byo. Laba nkugguliddewo oluggi, omuntu yenna lw'atayinza kuggala. Kubanga olina amaanyi matono, n'okwata ebigambo byange, n'oteegaana linnya lyange. Laba ng'ab'omu kuŋŋaaniro lya Setaani abeeyita Abayudaaya, so si bo naye balimba. Laba ndibaleeta okujja okusinza mu maaso g'ebigere byo, era ndibamanyisa nga nakwagala. Kubanga weekuuma ekigambo ekyo eky'okugumiikiriza kwange, era nange ndikukuuma obutayingira mu kiseera eky'okukemerwa ekigenda okujja ku nsi zonna, okukema abo abatuula ku nsi. Njija mangu, nyweza ky'olina, omuntu yenna aleme okutwala enguleyo. Awangula ndimufuula empagi mu yeekaalu ya Katonda wange, so talifuluma nate bweru. Nange ndiwandiika ku ye erinnya lya Katonda wange, n'erinnya ly'ekibuga kya Katonda wange, Yerusaalemi ekijja, ekikka okuva mu ggulu eri Katonda wange, n'erinnya lyange erijja. Alina okutwawulira Omwoyo ky'agamba ekkanisa. Era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Lawodikiya wandiika nti, bw'ati bw'ayogera oyo Amiina, omujulirwa omwesigwa era ow'amazima olw'okutonda kwa Katonda, nti mmanyi ebikolwa byo nga tonnyogoga so tobuguma, waakiri obe ng'onnyogoga oba obuguma. Naye kubanga oli wa kibuguumirize nga tonnyogoga so tobuguma, ndikuwandula okuva mu kamwa kange. Kubanga oyogera nti ndi mugagga era ngaggawadde, so siriiko kye nneetaaga. So tomanyi ng'oli munaku ggwe era asaasirwa era omwavu era omuzibe w'amaaso era ali obwereere. Nkuwa amagezi okugula gye ndi zaabu eyalongoosebwa mu muliro, olyoke ogaggawale, n'engoye enjeru olyoke oyambale, era ensonyi ez'obwereere bw'oziremu okukulabika, era onguleko n'eddagala ery'okusiiga mu maaso go olyoke olabe. Nze bonna be njagala mbanenya era mbabuulirira, kale nyiikira weenenye. Laba nyimiridde ku luggi nkonkona, omuntu yenna bw'awulira eddoboozi lyange n'aggulawo oluggi n'ayingira gy'ali, era n'aliira wamu naye, naye nange. Awangula ndimuwa okutuula awamu nange ku ntebe yange ey'obwakabaka, era nga nange bwe nawangula ne ntuula wamu ne Kitange ku ntebe ye ey'obwakabaka. Alina okutwawulira Omwoyo ky'agamba ekkanisa.